Atendereze bagulumizwe o ekitaffe etonda ne mama namugereka bango bwangwa mu buwangire bwabo mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika nawena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ketulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawaweru Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe, nga Katonda yetengeredde oli wa dembe okubuza omutima gwo, okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo, oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe, baganda baffe, bakatonda banaffe. Abakakiiko Kasengendo ez'obwa ddungu abatudde ku mutendera oba ku nsi eyo mwenda nga badda ku nsi eyo kkumi nga naffe bwe tugenda okubeera nga tuva ku nsi eyokuna kati gye tuliko ate okubeera nga twesolosa ensi eyokutaano weewaawo Edding egamba amaanyi ag'omwezi ogw'ekkumi na obukulenge bwammwe oba enzizi zammwe ez'omutendera ey'ensi ey'okutaano. Tulamusizaako mwena basoma era bawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa tuli basanyufu nnyo nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe. Abaagalwa tuli basanyufu nnyo nate okubeera nga tukomawo nate wano ku Sengendo na Ttimba nga we tulaba okulaakulana kw'entegeera yammwe. Nga mweyongera okubeera nga bweyeyongera okubeera nga ekulaakulana mu mwezi guno ogw'ekkumi abagalwa mu ngeri eno musobodde okubeera nga muweebwa akakisa okubeera nga mukozesa obukulenge bwammwe obw'ensi ey'okutaano mu ngeri zonna ze mwetaaga ezo ze mutabadde nazo era ze mujja okubeera nga musobola okubeera nga muzikozesa mukadde kano ak'omwezi guno gwe mulimu ogw'ekkumi abagalwa ebibala ebinaava mu ebyo kwe kubeera nga mugenda kutandika okufuna endaba empya mu bulamu bwammwe okubeera nga mugattaganya obulamu bwammwe obw'emabega n'obulamu bwammwe obw'emabega nga mugasseeko n'obulamu bwammwe mwali nga temuli ku Sengendo eno abagalwa bino bijja bayamba okusobola okubeera nga mufuna obwerufu bwe mwetaaga mu bulamu bwammwe okuviira ddala mu bukulenge bwammwe omusanvu obwo bwe mubadde nabwo ku nsi ey'okusatu ate busobole okubeera nga bukulaakulanyizibwa bufune obwannaggwano bwabwo mu nsi ey'okutaano abagalwa obutafaali bwammwe n'enkola obukulenge bwammwe obw'ensi ey'okutaano oba enzizi zammwe ez'ensi ez'okutaano zijja bayamba okusobola okubeera nga mwesolosa n'okukozesa obusobozi bwammwe obwa ssemyaliiro gy'ensi mu butonzi abagalwa obutonzi bwonna buyina emyaliiro mingi nnyo era buyina n'ensi ez'enjawulo ezitafaanagana nandala era nga buyina bingi nnyo by'osobola okubeera nga wesolosaamu ebyo bye wayita mu bulamu obwo obw'emabega omwagalwa kino kye weetaagisa kyokka kwe kubeera nga obeera bumu wamu n'obukulenge bwo obw'ensi ey'okutaano omwagalwa mukadde kano obeera okukkiriza bino bibeerewo eri obulamu bwo mu ngeri gye weetaaga okubeera nga bitambuliramu kubanga obeera mukama w'obulamu bwo
era kino kitegeeza nti buli kintu kyonna ekibeera kijja n'ekibeera kitajja mu bulamu bwo obeera okifuga. Era ekibeera tekizze okiwambaatira mu ngeri nga we kiri, n'ekibeera kizze nakyo n'okiwambaatira mu ngeri nga we kiri. Kubanga y'engeri gye mukola y'engeri gye mukolamu ebirimu gyammwe n'okubeera nga mweggyamu ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga mubyaggyamu n'okusobola okwewa olukusa ngammwe okubeera nga muwanirirwa mu bukulenge bwammwe obw'ensi ey'okutaano n'amaanyi agabutuddemu. Omwagalwa, ku nkomekerero y'omwezi guno buli kinnoomu ajja kusanga obwangu okubeera bumu wamu n'amayengo ag'emyaliriro egya waggulu. Era w'obeera nga kyoyaayaanira. Bantu bangi nnyo bajja kuyongera okubeera nga bazuula ebirabo byabwe bye babadde batamanyi nti babiina. Ojja kufuna empulira ng'oli bumu wamu n'ebirowo byo ebituukiridde era ng'oli bumu wamu ne baganda bo ku Sengendo ennyingi ezitudde mu butonzi. Omwagalwa, kano ke kadde ke mugenda okubeera nga mulinnya mu maanyi gammwe, amaanyi gammwe ag'obwannaggwano ng'ebitonde, sovereign being, kubanga ennaku ez'okubeera nga mutambulira mu bulamu bwammwe n'okufugibwa ensi yammwe eya wabweru mu buli kintu kyonna kye mukola, abaagalwa, ziweddeko. Omwagalwa, mubadde muzannya omuzannyo era nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti ye mmwe batonzi ab'ensi yammwe. Era ng'ensi yammwe mugikola ku kikumi ku kinnaakyo buli kadde. Kano ke kadde okusobola okubeera nga mulinnya mu maanyi gammwe, musobole okubeera nga mufuna obusobozi bwammwe obutuukiridde era musobole okubeera nga muli bumu wamu n'amagye ag'ekibiina kye mulimu era n'amagye agaabo abatali mu nsi ey'ennyama mu butonzi bwonna agabeetoolodde mu kadde kano. Omwagalwa, mwetaagisa mwenna mu bulamu buno okusobola okubeera nga mweddiza amaanyi gammwe ago. N'ekisooka mu bukulu, nga temunaba kubeera nga mweddiza amaanyi ago, mwetaagisa okubeera nga mukola ku birungo byammwe eby'ensi yammwe ey'obuntu ebibakola mmwe ng'abantu mu nnyama muyina okubikolako nga muli ku Sengendo na Ttimba. Y'ensonga lwaki mwetaagisa okubeera nga mwanganga ebyo byonna bye mwetaagisa okubeera nga mwanganga era mwekkirize okusobola okubeera nga mufuna ebibala okuva mu maanyi gano aga omwezi ogw'ekkumi, amaanyi gano agagenda okubeera nga gabasoboseza okufuna obusobozi bw'obukulenge bwammwe oba enzizi zammwe ez'amaanyi gammwe agabatuddemu. Abagalwa, byonna biri munda yammwe era mumanye wa gye biva. Buli kiseera ng'otambula mu lugendo lwo olw'olunaku lwo, zibiriza amaaso, sa ebikoowe ebitonotono eby'obuziba, ofune okutegeera n'okumanya nti obukulenge bwo olunaku olwaleero bw'olina butuddemu amaanyi ag'ensi ey'omutendera ogw'okutaano. Era ofune okutegeera n'okumanya nti bwetegese okubeera nga buku yamba
no ku kugabiriza mu rugendo mu ngeri gye wetaganga ekitonde. Yefe abakakiiko akasengendo ez'obwa ddungu ku mutendera ogw'omwenda era nga tuli basanyufu okubeera nga tuyogerako wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.